Amangu ddala nga mwere gw'okufa kwe yaliko mmeya wa Kampala alu Hajji Nasser Ntege Ssebaggala gagudde matu g'abangi abantu batandikidde okugenda maka ga Kitaawe awategekeddwa olumbe Kisaasi era abantu biti eby’enjawulo okuli abasuubuzi abakulembeze mu ddiini y'obusiraamu ssaako ne bannabyabufuzi ku mitendera egy'enjawulo ekiro ekikeesezza olwaleero bakimazeeko batunula. Wabula nno ng'obudde tebunnasaasaana wabaddewo okubayisiŋŋanya ebisongovu wakati w'abakuuma ddembe ne bannabyabufuzi naddala bannakibiina ki National Unity Platform entabwe evudde ku bano okujja nga bambadde obukonfiira obumyufu obwakazi bwako obwa people power. Kaga Kitaawe. Tudde wali eno. Siyinza vaako naawe. Siyinza vaako. Kino kijje mu mbeera bannakibiina ki NUP era aba people power ne balumiriza abasirikale b'amagye abadde batandise okubakugira okuyingira mu lumbe nga bwe balina ekigendererwa eky'okutabangula emirembe. Bagambye mbu wano tebagala mu bantu bambadde red ballet mbu simanya tetuli bamagye mbu tubawe enkofiira zaabwe. Bagala kukyankalanya mukolo gwa Hajji. Wabula bino olugudde mu matu g'omwogezi w'ekibiina kyNUP era munnakisinde kya People Power Joel Ssenyonyi azze bukubirire okulaba ogubadde ono alaze obwennyamivu olw'ebitongole ebikuuma ddembe bulijjo okutwala bannabyabufuzi naddala bali ku ludda oluwabula gavumenti nga balabe b'eggwanga nga kati batandise n'okubalumba ku nnyimbe awatali kwekuba mu kifuba. So abantu bano tusigale nga tukibateekamu ekyo bagezaako tuzoganya ng'oyimirira ku magulu g'abiri n'ogamba nti nedda sirina tteeka lye mmenye era sigenda kukkiriza kunninyirira kulinnyirira ddembe lyange n'olemerako n'empisa tomukubye kikonde tomukanyugidde ejjinja n'aba military tubalabula mwejjeemu ekyokulowooza nti banna people power banna NUP bosi banna Uganda. Mwatu tuli banna Uganda tusasula omusolo gwe musaala gwe mufuna zezo uniform ze mwambala fa abazigula mutuwe ku kitiibwa. Oluvannyuma embeereze mu nteeko era olumbe luno lufuuse mugattabantu nga bangi kubadde beeyogerera amafuukuule balabiddwako nga balinnya mu kimu. Mu mbeera eno omubaka Katolubwama bwe bali mu mbiranye ne Samuel Walter Lubega Mukaaku mu kifo ky'omubaka wa Lubaga South babadde bali ku mmeeza emu era mu kwogerako ne bano batendereza amagezi alu Hajji Nasser Ntege Ssebaggala g'abadde akozesa ng'ayesa empiki ez'ebyobufuzi. Tunulye mwami Ssebaggala ayinza okuba nga abadde n'obunafu bwe awalala obami naye mu ekyo muwe credit yagenda saidi eri ng'abantu bangi bwe bagenze naye bagendayo boogera mu nkuubo ne bagamba ebintu bino si birungi naki naye tewaliwo avaayo openly mu buwandiike ne mukamwa okugamba nti sebo president ebintu bye najja okwegattako nkuwe mfuuke presidential advisor wo tobikoze n'olw'ensonga eyo twawukane nga baabigo ekyo al Hajji yakikola. Nasser yatwagazisa nnyo obuganda yayagala nnyo abaganda okubeera mu byobufuzi egamba nga tatya kukubeera nti muganda kugamba nti muganda ayagala obuganda ayagala abaganda bayingire ebyobufuzi ayagala abaganda bakwate gavumenti ekyo kibadde Nasser nga yali akyagala nnyo era naffe ebintu ebyo bwetwamu ayagala nnyo ne Ssaabasajja Kabaka agendanga n'atugamba nti kati kambabuulire lina eggwanga lyonna Uganda okutereera omuganda alina okukwatamu ku buyinza. Munnakisinde ki People Power Fred Nyanzi abadde mu kimu ne Muhammad Nsereko be baagala ekifo ky'omubaka wa Kampala Central era bano nabo balaze bye bajjukira ku mugenzi. Ensi yabadde agamba ensi kati tebikyatambula bulungi ge mazima ng'aga ekonomi egudda ate nammwe kye kituufu kye mulaba abadde tabyogera boogezi naye nakyo kye kituufu ng'aga bannaye ekonomi eggwaawo ate n'omululu gususe n'okweyagaliza ebyo ebigambo bye yayogera ebibiri byenzijjukira omululu n'okulemberwa abantu abamu nga tebawa value nsi eno menta wa fenna kubanga tuba tukozesa ekigambo kuzoganya Hajji ye musajja yasookera dda okuzoganya wano. Bannabyabufuzi abalala abamu ku abo abasuze mu lumbe nabo balaze okunyolwa okw'okufa kw'omunywanyi waabwe Nasser Ssebaggala abadde munnabyabufuzi munnaabwe omugundiivu. Titus Jemba, BBS Telefina, Gambuze mu ddiiro lyo.